Jesus. linnya ly'amannya lya Yesu. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Father, that in this stomach, Taffete mu lubuto muno. that there will be no more barrenness. Muleme kuddamu kuba bugumba nate. In Jesus' holy Mu name. linnya ttukuvu erya Yesu. Father, we thank you. Kitaffe tukwebaza. In you, O Lord Jesus, Mu ggwe ayi Mukama waffe Yesu. all things are possible. Ebintu byonna bisoboka. Rise up. Situka nnyabo. 5 kids. Abaana 5. You said, no matter the situation, Gwagamba nti nga sifuddeyo ku mbeera. Lord, I want 5 children. Mukama nze njagala abaana 5. They said, you are already. Ne bakugamba oli mukadde. You said, no matter the situation, Noga nti nze sifudde ku I want mbeera. 5 kids. Njagala abaana 5. Manya gange zina kintu Aida. My name is Nachintu Aida. Sajja Katonda kyayogedde kituufu. What man of God has said is true. Bulijjo bangamba nti no sijja kusobola kuzaala abaana 5. They always tell me that I will not be, Emyaka we naasobola kuzaala abaana 5 nja kuba nkuze nnyo nga sisobola baweza. they always tell me that I'm too old. I will not be able to produce 5 Nze ne children. mbagamba nja bazaala oba bazaala kumu buli mwaka nja bazaala. But I said I'll produce them, even if it means producing a child every Abaana year. 5. 5 children. So that is true. Kati ekyo kituufu nnyabo. That is 1. Oyo omu. Rise up. Situka nnyabo. 2. 2. Rise up. That is a Situka. girl. Oyo muwala. 3. 3. That's a girl. N'oyo muwala. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. That's a boy. Oyo omulenzi wa 4. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. That's a girl. Oyo muwala. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mungalo. Kuba Yesu akoze bingi by'amagero mufe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima obujulizi mbasaba tubuwe kuba buli omu wali alina obujulizi bwe Yesu ku byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebaza. Those are the bananas, Ago nno gemenvu. the 5 of them. Gali amenvu 5. Those are your 5 kids. Abo nno be baana ba 5. The boy is very tall. Omulenzi omu muwanvu nnyo. Give him the name Frederick. Mutuume erinnya Frederick. So go, you're free. Genda mama 5 oli wa ddembe. Kati lya amenvu go gonna ng'olya baana bo. Eat all your bananas as you eat There's your no children. more road block. Tewakyali musanvu nate. Kiroto kyo kyobadde olota ng'oli mu kidaala. You used to dream when you see yourself under a certain shelter. Something like that. Manya gange zina kintu Aida. My name is Nachintu Aida. Sajja Katonda kyayogedde kituufu. What man of God has said is true. Ntera okulota nga ekidaala I normally dream that nga shelter balinga bafumbye ebijjulo. as if they have prepared a feast. Nebuuza kino ekijjulo kyani. And I ask, whose feast is this? So it is over. Kale kiwedde. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Rise up. Situka nnyabo. Kati omusirikale oyagala waaki? Now why do you want a soldier? Musumba yajja okunkolera. He will work for me. Sajja wa Katonda kyoyogedde ekituufu. Man of God, what you've said is true. Amannya gange nze Namba Sarauba. My name is Namba Sarauba. Njagala musajja musirikale. I want a soldier for a husband. Musumba njagala n'okuzaalayo abaana abalala nga 4. And I want to produce more 4 children. Okay, let's pray for a soldier man. Kale katusabire omusajja omusirikale. Father, give her a good soldier man. Kitaffe Rauba muwe omusajja omusirikale omulungi. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Rise up. Situka. You people, you have mental disorder. Bantu mmwe mulina okutabuka mu mitwe gyammwe. Kituufu musajja wa Katonda. And Very the true, man boy of- is clearly mad. Ate omuvubuka ono oba omulenzi ono ye mulalu ddala. Amannya gange nze Nalwima Hilda. My name is Nalwima Hilda. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Tulina okutabuka. We have mental disorders. There's a boy, is about 20 something.
waliwo omuvubuka ali mu myaka awo 20 and his picture is not different from you. ate ekifaananyi kye tekyawukana naawe. musajja katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. omuvubuka gweyogeddeko mutegedde I've known the muganda boy wange you've talked about. faanana man of God. Resembles you. He's mentally disturbed. yatabuka omutwe. Today he says going this way. era agamba ngenda gindi luli agamba ate ngenda eno. Ye musajja wa He's Katonda. unsettled. tateredde. musajja wa katonda kyogedde You too, you are unsettled. naawe toteredde. musajja wa Even in katonda your kyogera relationships. kituufu. ne mu nkolaganayo. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. You have a certain anger you have never seen on other people. olina Man of God akasunguyira kyogera kotalabanga ku kituufu. bantu mulala omuntu obusungu mulala yenna. bungi nnyo. Man of God, what you've said No. is true. I have a lot of anger. Even that fat man you got, n'omusajja oyo omunene gwe wafuna. the anger was like as if you are this thunder. obusungu bwalinga laddu ng'olinga alina laddu oba akwatiddwa laddu. It is only this tall one you tolerated. pozi ono omuwanvuyirivu ono ate ye wamugumiikirizaako. But the other fat man, naye oli omunene yakigwako. nabonaabona naawe. njagala tusiime. amannya agange bampita nalwima hilda My name is Nalwima Hilda nga nviiridde kasokoso. from Kasokoso. ensonga musajja wa katonda zoogeddeko ez'omwami omunene mutegeera. Man of God, I know the fat man you've talked about. twali tukolagana naye nga twagala naye nga nyina obusungu era nga yagamba bannange obusungu bwo bw'otaabukume bujja kuleetera ekizibu. We had a love relationship and I had so much anger and he would always caution me and say, if you don't control your anger, it will cause you a problem. nga muvuma man of God I used to abuse him. nga nyina obusungu bungi nga ne bw'aba ngambye ekintu siwulira kyenjogedde kiba kyekyo I had so much kyate kye anger. majagala akola ate mu budde bwe mugambiddemu. And once I would decide on something, that's all that I wanted to be done and I wanted him to do it immediately. ate omusajja omuwanvu omulala man of God gwaŋŋambyeko And concerning the other tall man of God has talked about, naye twali twagalana namuzaalamu omwana we had a namuzaalamu love omwana relationship. Actually, I produced a child with him. naye nali simukambuwalira nnyo ng'ate ng'ono omulala But- omunenenene. I wasn't so tough on him just like I was to this other fat man. n'olwekyo omusajja wa katonda kyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you've said is true. Even the child you produce, n'omwana gwe wazaala no difference. tewali njawulo. man of God nina abaana bana kati sigedde aliwa Akampimpi. The shortest one. akalenzi. Eh. man of God kyogera kituufu nina akaana akampi akalenzi Man of God, what you've ne said is true. kanfaanana nnyo nnyo I have a short boy. He resembles me so much. It's nako like kalina obusungu man of He God. also has a lot of anger. kayomba kalwana He can quarrel, he can man fight. of God kyogera What you've said kituufu is mwana true, man of God. ng'ayomba omwana ng'alina obusungu My son ate is so anfaanana quarrelsome. nnyo. He has anger and he resembles So me that so is how you much. look like. kati bwotyo bw'ofaanana. There were different quarrels in the family. kati mukyala Kate waliwo ennyomba ez'enjawulo mu famire Even the quarrels where you are not involved. n'ennyomba mw'otali. Jja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Ewaffe wabaawo ennyombo naye nebyesimanyiiko oluusi bagamba Keti abimanyiiko. There are quarrels in our family and even things I don't know about, they say Kate is aware about So it. this has put the family in trouble, in poverty. Your family was a well-to-do family before. kati kino kitadde famire yo oba famire yammwe mu bwavu mu kutabulwatabulwa kwegamba famire yammwe mu kusooka yali bulungi ngera ekola bulungi nga bali bulungi. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Ewaffe tetulina nkwatagana era tuli baavu mu kyoyogedde kituufu musajja wa We Katonda. have divisions in our Tewali family akwatagana na munne. and we are poor. It is since your father and the dark woman, kino nno kikwatagana ku taatawo n'omukazi omuddugavu ever since the dark woman entered your family, you okuva people, omukyalo omuddugavu oyo lwe yayingira mu famire yammwe bantu mmwe everything got buli confused. kimu All the kyatabukatabuka riches, obugagga bwonna ne buggwawo. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Omukyalo oyo mumanyi musajja wa Katonda. I know that dark woman. Naye man of okuva lwe God. yayingira mu bulamu bwa taata waffe From the time she entered the life of buli our kimu father, kyonna ne kyonooneka ne mama waffe yennyini n'abeera nga takyeyagala. your dad started getting stomach problems. taata we yatandika okulumwa mu lubuto.
the legs started. kugula amagulu ne He could gatandika walk like this. ng'atambula awenyera bw'ati kyoyogedde musajja wa katonda kituufu Do I know nnyo. you? It is true. Kumanyi nedda nnyabo? musajja wa katonda tomanyi. No, you don't know me. And there was a tree, and they had put something on the tree. ate waaliwo omuti ku muti guno balina kye baali bataddeko Balina kye baateekako nga bw'onoowanika ekirebe oba whatever. balina kye baateekako just What- like eh? you can hang a tin. nkitegedde musajja wa katonda. I've understood omuti it, ogwo man of gwali God. mu kibanja kyaffe ekirala ekitali kyawaka That tree was nga in our- kuliko ekirebe kye bayitanga olubbobbo nga enkuba bw'eba ejjambo nga bagera okugigema nga bakiwuuba bati. That was the witchcraft, eryo nno lye lyali eddogo which took all the money from the family. eryasaanyawo ne litwala essente zonna mu famire Even this shop's issue, n'ensonga zino ez'amaduuka it was that tin or whatever, lyali which ddebe eryo oba that is olubobbo olwo what took everything. olwatwala buli kintu kyonna kituufu nnyo musajja wa katonda kyoyogera. What you've said is very Kituufu true, nnyo. man of God. buli kyabugagga kyonna kyaggwawo ewaffe abaana bonna Even bonna the brother who went ne abroad, mwannyinammwe yagenda ebweru everything. mutamiivu nnyo Yes, yagenda yes, ebweru naye onywa omwenge okuva ku makya paka ku makya He went abroad, sente but- zonna zonna zamuggwako talina. He drinks from morning to morning. He lost all the money. He dreamed that he's in that land, aloota ng'alaba ali mu ttaka eryo and they have dug a pit for him. ng'era bamusimidde ekinnya kituufu musajja wa katonda. Even when you call him, he will tell you, I'm tired of pits. ne bw'omukubira essimu kati ajja kugamba bannange ebinnya byantama ne ku manda eri naliyo naŋŋamba ebyo byonna ebiroota abiroota naye ng'era mutamiivu essaawa yonna. So now it is not too late. kati tebunnakeerewa The Lord has opened today door for you. olwaleero nno mukama akugguliddewo enzigi The three women you desire to look like, abakazi abasatu abo beweegomba okufaanananga they drive themselves, beevuga what they are well to do. bali bulungi You'll be higher than them. ojja kubasingako musajja wa katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is nina true. abakyala basatu be mmanyi. There are 3 ladies I omu know. muganda wange, One is my sister, omu landiroodi wange, another my landlord, omu senga wange. another is my auntie. bannange beevuga They are self-driven. balina bizinesi zaabwe nnungi nnyo. They have Bannange prosperous ogenda businesses. kwevuga ne bizinesi nnungi nnyo. Kampala China, Kampala China, Kampala China. kampala china bizinesi nga zoddukanye ezo bayabirira kati kasooke neebaza ebitono byenfunye ate olwo nsaba ebirala esaala za nabbi kakande mazima zitufudde ensonga buli muntu waali alina obujulizi bwe lwakuba abamu tetubwanja neddala tusimbe kuba yesakoze bingi ebyamagero mufe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusimbe. Beautiful man of God is Lady Mami from USA. She has difficulty in sitting for long due to deep vein thrombosis. She has Jesus. linnya ly'amanyiro esyo That's all. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu How's it? How's it? kati owulira It's otya feeling better. Pulira bulungi okusingawo. It's feeling good. Pulira bulungi. Yeah, You are lonely. owuubaala I am. Kituufu. And when you think of your family, bw'olowooza ku famire yo it is great agony, great pain. owulira ennyiike n'obulumi You say, God, n'ogaali katonda wange do you care? naddala ofaayo Lord, do you care? naddala katonda ofaayo Oh God. ayi katonda People don't know what is going on. bantu tebamanyi kigenda mu maaso mu bulamu bwo They just look at it and say, bakutunira ne bagamba bambi oyo alabika ali but you bulungi have a pain at naye olina heart. obulumi ku mutima Yes. Kituufu. You always dream that you have gone back to the place where you were born. otera okuloota ng'olaba ozzeeyo mu kifo eri bantu mmwe gye Yes, mwazaalibwa yes. And Kituufu. you are gathered as if somebody had died. nga mukuŋŋanye nga alinga omuntu Many afuddewo times. Many times. I dream many times. Kituufu nkiroota nnyo emirundi mingi. And you say, what is going on? nogaa ki ekigenda mu maaso How come I see my dad, kijja kitya nti ndaba taata wange my uncles, bakojja bange and they are bange, dead? ate nga bonna bafu Why should I Lwaki? talk to the dead? ate ddala njogere n'abafu Why should I talk to the nga dead? lwaki njogera n'abafu It's true. It's true. I do that. I see.
So, the Lord Jesus kale nno mukama waffe yesu is saying he has changed your life. agamba nti akyusizza obulamu bwo. Where are the children? Abaana bo bali ludda wa? They're in America. 3 of them. Bali basatu. Where are the fourth? Owookuna ali ludda wa? Miscarried. Olubuto lwavaamu. My name is Emily. What the man of God said is true. Pitibwa Emily omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Yeah, I miscarried one child. Olubuto olumu lwavaamu. So, don't worry. Kale teweeralikira mami. The Lord has removed this trouble. Mukama waffe aggyewo omutawaana guno. This money issue is still a question in your life. Ensonga eno eya ssente kikyali kibuuzo mu bulamu bwo. You have failed to get something viable where you get money from. Olemeddwa okubaako It's ekintu. true. It's true. Kituufu. I work so hard, but I don't see no money. Nkola nnyo As naye if sente you're a siziraba. beggar. Olinga asabiriza. This is over. Kino nakyo kiwedde. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. This lady is pregnant Ono omukyala alina olubuto olw'omwana with a urinary tract infection. naye enseke ezitambuza omusulo zalwala. Sister Longa Lisa from Zambia has Mcha- depression mukyala Longa Alisa okuva e Zambia yenyamira with a spirit of forgetfulness alina n'omuzimu gw'okwerabiralabira. and bad Where's dreams. the father? This is the issue. Taata we ali ludda we eno y'ensonga. I'm the sister to Lisa. Where the father? She The misses. father is late. Taata we Our yafa. father. That's why I say she misses the father. This is Y'ensonga the kyekuga issue. nti asubwa taata we What eno you are saying y'ensonga. is true, man Whenever of you God. back at her, Buli lw'omuboggolera she remember looking for the father nowhere. ng'ajjukira anoonye ku taata nga talina wamulaba And she's lonely. era awuubaala She has Yes, no man of lover. God. talina amwagala. What don't you are say saying man. is true. Sigambye musajja. She has people you show that you don't love her. Bantu mmwe mumulaga nti temumwagala. Talk to her well. Mwogereko naye bulungi. Yeah? Stand up. Situka Lisa. Yes? My name is Lisa Longa, Pitibwa Lisa Longa. and this woman here, she's my sister. Omukyala ono muganda wange. Man of God, what you have said is true. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. I feel lonely, Mpulira nga mpuubaala. like when if my sister, she's shouting at me, Era muganda I wange miss my dad and bwamba my okugolera. mom. Mpulira nga nsubwa taata wange ne maama wange. Have you seen this? Okirabye kino. Don't shout upon longer. Toddamu kuboggolera Longa. She loves you. Akwagala nnyo. But you show her that you don't love her. Naye ate gwe omulaga nti tomulabawo, tomwagala. Father, give longer a blessing Kitaffe Longa muwa omukisa. to be a star in the family. Abeere munyenye mu famire. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. So forgive your sister. Kale sisita musonyiwe. What it is? Tekino ki? This is me with my wife. But your love between you and the woman, it is like across the river. What you are saying is true, man of God. Kyayogedde ekituufu It's musajja as wa if you Katonda. stay at the side of the river and she stays at the side of the river. That's true, man of God. That's why I'm here to seek your guidance, man of God. No affection. It is true, man of God. Kituufu musajja wa Because Katonda. we have tried to get children, but two of them, she gives premature children at the seventh month, man of God. Is that her mistake and should be the reason to accuse her? Eyo nsobi ye era gyeteekeddwa okuba ensonga ey'okumuvunaana. Stop accusing the lady. Ndekera okuvunaana omukazi. Why you didn't bring her? Lwaki tewamulese? Man of God, I didn't have enough money to come with her. The woman will produce another 4 kids Ate omukyala ono ajja kuzaala abaana abalala bana. with no problem at all. Nga tewali buzibu wadde. But the problem of which house? Naye ate obuzibu bw'ennyumba eno ey'eddogo. Yes. Ddala. As if they are pushing you, that they are pushing you. Obanga gwe basindika okuyingira munda And you muli. say, no! N'ogaana edda. No! Nedda. It is true, man of God. I have been going through a lot, man of God. So you dream a witch house Kati oloota ennyumba ey'eddogo. when they are pushing you inside. Nga It bakusindika is true, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. Jesus. linnyira manyireeso.
Deliverance for Lisa Edwin from Tanzania. In the name of Jesus Christ. Kulinnya Yesu Kristo. Bana. Sitani fuluma. You dreamed that a witchman was throwing you some witchcraft. Walota ngolaba omulogo akukanyugira eddogo. It is true, man of God, what you are saying. That dream I dreamed. These are $300. So you go, you bring your wife. Enda ulete mke wako. I'll pray for her. Nitamuombea. She has seen already me in the dream praying for her. Ameshaniona kwa ndoto kama ninamuombea. It is true, man of God. She told me. That's why she sent me. Want to see her? Nataka Thank you, man of kumuona. God. Thank you very much. Asante sana. You were dreaming that you are running Walinga olota ngolaba odduka towards the rivers. ng'oyolekera omugga. When you are about to fall into the river, Oba onaatera okuyingira mu mugga muno oba okugwa mu mugga muno. you stand and say, go! N'oyimirira n'oyita Katonda n'oga Katonda. Then light comes. Awo n'ekitangala ne kiyoka kijja. They say, oh. N'oga oh. Ni ukweli. It is true. So this business failure, Kati no kuno kulemererwa mu business. you saw it in the dream. Wakiraba mu kirooto. Ni ukweli. It is true. Thank you, Jesus. Asante Mungu. Thank you, Holy Spirit. The mighty name of Jesus. Linnya ly'amanyi lya Yesu. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Hey, come on. Fuluma. Rise up. Situka. You are dreaming that they have roasted meat. Unapata ndoto kama unaona nyama ambao wamekaranga. It is true. And as if they want you to eat, but you say no. Na wanataka uikule alafu wewe unasema It is true, hapana. the man of God. It is true. Kituufu musajja wa Katonda. Since that time, Tangu hiyo siku you feel that your body is being squeezed like this. unasikia mwili wako imefinywa. It is true, the man of God. Kituufu musajja wa Katonda. Everything you do doesn't come to pass. Kila kitu nafanya haitokei. It is true, the man of God. Kituufu musajja wa Katonda. By the blood of Jesus, Kwa damu ya Yesu Kristo. be delivered. Funguliwa. That's Lady In Roslyn. Christ Jesus. Katika jina la Yesu. All the way from I Kenya. thank you. Baba tunakushukuru. Sister Helen from Kenya has secondary infertility Mukyala Helen okuva e Kenya alina ekizaala gumba. for 20 years Mala emyaka 2. due to bilateral tubal blockage. Toka. Receiving a special prayer for her healing and deliverance. Afuna essala ey'enjawulo y'okusobolwa n'okwezibwa kwe. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Devil. Toka shetani. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. She has a problem of spiritual dogs. Alina obuzibu, alina emizimu gy'embwa egimulumba. Toka. Father, thank you. Baba tunakushukuru And I will give your name glory. na tunapatia jina lako utukufu. Be free in Jesus' holy name. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo. This issue was when you got the marriage issue. Hii mambo ilitokea sasa ulienda usema naenda kuolewa. There was another family also which came and said they want to marry you. Kuna nyumba nyingine ambayo alisema nataka kukuoa. That is true, the man of God. Kituufu musajja wa Katonda. My name. And you went there and you ate beans. Ukakula maragwe. It is in these beans where they put things to lure you into this marriage. Kwa hii maragwe ndio waliweka vitu iweze Dawa. Waliweka dawa ili uweze kukuvuruta uweze kuolewa huyo bwana. Moyo for me. Kwa hiyo nyumba. Aha. Since that time, Tangu hiyo siku you were not even fornicator. Ulikuwa usharatiki. You started thinking things of fornication. Ukaanza kuwaza mawazo ya kusharatika. You are not a person to go to these bars or whatever.
Hauko Clubs. mtu wa kwenda kwa club. That is true, man of You God. started going to clubs, Ukaanza kwenda kwa clubs. watching pornographic films, Ukaanza filamu za usherati. That is true, man of thinking God. evil. Unawaza vibaya. So this is how your life was destroyed. Hii ndio vile uzima wako uliharibiwa. Whatever man God is saying is true. byonna by'oyogedde musajja wa And my Katonda name is bituufu. Helen Atieno Ward from Kenya, Helen Atieno kuva e Kenya, Kisumu County. Kisumu County. I've been having problem with my marriages. Mbadde n'obuzibu mu bufumbo bwange. As I speak now, the marriage I'm in is the third one, the man of God. You are not lying. Era kati wenjogerera obufumbo bwendimu bwakusatu musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Whatever the man of God is saying is true. Byonna musajja wa Katonda by'ayogedde bituufu. And the main problem is barrenness. Because if I think of The shouting, main problem is the witchcraft they gave you in the bins. Shida kubwa ni ile dawa walikupatia kwa maragwe. that is true, man of God, and I didn't knew that I ate it in that beans. Now you have told me where the problem has come Mbadde from. simanyi eddogo nalirira mu But how bijanja. do I know? Nimejuaje? I've really, you are the true man of God. Ddala oli musajja wa Katonda omutuufu. And I ask God to forgive me because I said so many things about you before I reach here. Nsaba Katonda Even I said that I won't fall down. I've been to so many crusades, but I've never fell. I'm so sorry to You Jesus. said you not fall down. Yes. Nilisema hutaanguka chini. Nsaba Katonda ansonyiwe nakwogerako ebigambo bingi nnyo nga sinajja wano era nagamba nze sijja kugwa mbadde mu crusades nnyingi naye nze sigwa. Sanyusa nnyo Yesu wange. By the name Jesus. Kwa jina la Yesu. By the blood of Jesus. Damu ya Yesu. Remember she came with secondary infertility for 20 years. Mujjukire nti yazze nga alina ekizaalagumba okumala emyaka 2. Sanyusa nnyo Yesu wange. Father, thank you Baba tunakushukuru and we bless your holy na name. tunabariki jina lako tukufu. In Jesus' holy name. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus, Asante Yesu. for her 3 kids. Kwa watoto wake watatu. In Jesus' holy name. Kwa jina la Yesu tukufu. Rise up. Simama. But you La- always see 3 kids Unaona lakini kila siku unaona watoto watatu in the dream. kwa ndoto. The girls are a little bit smaller and they're very brown. Wasichana wako wadogo na wakunda sana. Yes, too brown. Wekundu sana. You say, will I get white man? Unajiuliza nitapata bwana mzungu? The children are too brown. Watoto ni wekundu sana. That is true, the man of God. The moment I dreamt of the kids and I want to see them properly, they disappear and the dream disappear like that. Because you had not met the man of God, Sababu ulikuwa hujakutana mtumishi wa Mungu whom God has given the message and the package. ambao Mungu amepatia barua yako. That is true, man of God. Tuufu musajja wa Katonda. Yes? Yes. There's one boy Kijana mmoja and the 2 girls. na wasichana wawili. Yes. The boy is a bit tall. Kijana ni mrefu, Yes. It is brown. Is an engineer. ni mwekundu na atakuwa injinia. Thank you, Jesus. Thank you, Because the Lord of you man of love God. the engineers. I don't know why. Ulipenda sana injinia, sijui kwa nini. Whatever man God is saying is truth. I've been in love with engineers, but I don't know why. Byonna musajja wa Katonda by'ayogedde But bituufu. I always pray if I give birth. Because the boy is an engineer. Sababu kijana ni injinia. Badde njagala nnyo ba engineer nga simanyi lwaki. The boy is an engineer. Kijana ni injinia. The Lord has opened your womb. Mungu amefungua Give tumbo me 3 yako. apple. So no curse on Kati these wali- children. Hakuna laana kwa hao watoto. Thank you Jesus. Weebale nnyo Yesu. I've been watching how people are being blessed, and I've asked Jesus, why not me? Why not me? Open your eyes. I'm very much happy, and I'm very much happy today. I'm going to preach the word of God Do in I know Kenya. you? No, Who is telling me all this about you? Nani ananiambia hii mambo yote ambayo inakuhusu? I've come to confess that you are the true man of God. What is your relationship with him? My husband. He's my husband. Ono mwami wange. Your husband. Yes. So the death in the family is in your family? Kati okufa kuna mu family Yes. kuli mu family My yo. father's family. Family ya taata wange. It is
the land going down to the valley. kiva ku ttaka lino erikkirira eri mu kikko. My name is Noelin Kutesakwe. Pitwa Noelin Kutesakwe. I live in German, Mbeera mu German. but I was born here in Uganda. Nazaalibwa wano mu Uganda. The land you are talking about, man of God, I know it. Musajja wa Katonda ettaka ly'oyogeddeko ndimanyi. The land in the valley, Ettaka eryo erikkirira mu kiwonvu. there are so many land wrangles with my father, and it's a long story, but to cut it short, Ebyafaayo byalyo biwanvu naye kuliko enkaayana nnyingi ne taata wange naye my father bought a land, taata wange yagula ettaka but he never got a title. naye teyafuna kyapa kyalyo. And the person who sold the land to him, Era omuntu eyabuguza ettaka eryo he had not yet got the powers. yali tannafuna buyinza mu bujjuvu. And everyone who was purchasing to get the administrative powers of this land Era buli yalinga agira ogezaako okufuna obuyinza ku ttaka lino was dying. ng'afa. And then the man who sold this land to my father also died. Kati n'omusajja yaguza taata wange ettaka lino naye n'afa. And when he died, Era bwe yafa one of the children, omu ku baana be he came and took my father to the police station saying that it was his land. yajja n'atwala taata waffe ku poliisi ng'agamba ttaka lye. And from that time there have been so many problems. Era okuva ku olwo wabaddewo ebizibu bingi nnyo. My sister died Muganda in wange yafa 2017. 2017. It was abrupt death. Yafa kibwatukira. And then my father died Ne last taata year wange in July. yafa omwaka oguwedde mu gw'omusanvu. And now we have sold this land off. Kati ettaka lino twalitunda. How do I know? You live in German. Mubeera Germany, bino mbimanya ntya? The Holy Spirit. Ye is Mwoyo with me. Mutukuvu. So you wanted to know the cause. Kale nno obadde oyagala okumanya ensibuko. This is the cause. Eno y'ensibuko. Yes. Now I have known. Kati ntegedde. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Mwoyo Mutukuvu. Thank you. And on this land they put a small house, Era ku ttaka lino baazimbako akayumba akatono, and there is a compound. ate era waliwo oluggya. Compound like a compound of like a playground. They cleaned that small place very good. Kalinga kasaawe katugambo we bazannyira. Baatereezaawo bulungi nnyo. And they dug a pit there. Ne basimamu ekinnya. What they didn't put there, Kye bataateeka omwo as regards to witchcraft, mu nsonga z'eddogo, it is known there. ng'ekyo tekiriiyo. It is a very big land. Ttaka ddene Yes, it's a nnyo. big land. Ttaka ddene They kituufu. cleaned it, they put a good compound. Baayerawo bulungi ne baateekawo ka kompawundi akalungi awo. They put a small thatched house, Ne bazimbawo akasiisira katonotono. and they put witchcraft over there. Ne bateeka eddogo awo. For 3 months, Kumala emyezi 3. there's no animal they didn't put there. Tewali nsolo gye bataateeka awo. They killed many animals Batta ensolo nnyingi nnyo for your lives, you people. ku lw'obulamu bwammwe bantu mmwe. And these are the animals which you have been dreaming all the time. Era zino ze nsolo z'obadde olootanga obudde bwonna. Yes, man of God, I've been dreaming animals all Musajja wa the Katonda time. kituufu mbadde ndoota ensolo ezo buli kaseera. In the name of Jesus Christ. Mu linnya lya Yesu Kristo, Be free. beera wa ddembe. In Jesus' holy name. Mu linnya tukuvu erya Yesu. Father, we stop death. Kitaffe tukomye okufa. Pray for Lady Noreen from Germany. Mukyala Noreen okuva e Germany yasabirwa. There's a time you dreamed a chicken. Waliwo ekiseera we walootera enkoko. It came up. Yajja bweti ng'eringa ezza okukubojja. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Ever since that time, Kuva mu kiseera ekyo, the body started feeling numbness. omubiri gwatandika okuwulira obusannyalavu. Kituufu. Ever since that time, Era okuva mu kiseera ekyo, your brother could no longer desire to visit your wife. muganda wo nga takyayagala na kukyalira oba kuyaayana kukyalira mukyala wo. No. Nedda. He said, no, I don't want to go there. Yaga nze sikyagala kugendayo eyo. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Kyewuunyisa. It is surprising. Naye Katonda waali wano. But God is in this place. Brother, be resurrected. Mutabani wo kazuukizibwe. Muganda wo Hey, brother, wake up. owooluganda zuukuka. Your brother has woke up. Muganda wa azuukuse. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo.
So what is your biggest problem? kati buzibu ki obw'amaanyi bw'osinga okuba nabwo? I had a back pain here, and since last 2 years, I've been suffering from this back pain, and it's 24 hours painful. Even the medication doesn't work. And also, I have blurred vision. I can't hear the left ear properly, and also insomnia, and bad dreams, nightmares. Ever since the disappointments, okuva we wayiiyibwa. Yes, true. you became angry Yes, true, man of God. and bitter at heart. N'onyigira ddala ku mutima. Yes, true, man of Ever God. since that time, kuva mu kiseera ekyo all these sicknesses ebirwadde started bino in your byonna life. byatandika mu bulamu bwo. That is why even medicine cannot work upon you. Y'ensonga ki n'eddagala tekyayinza kukolako. So you need to forgive Kati weetaaga okusonyiwa because you had high hopes. kubanga walina essuubi ly'amaanyi. Before man of God is Sister Tamang from Nepal, with difficulty in sitting for long and lying on the right side of the body. alina obuzibu okutuula okumala ebbanga eggwanvu n'okwebakira ku ludda olwa ddyo olw'omubiri gwe. With severe pain in the neck. alina obulumi bungi nnyo mu nsingo. And partial deafness of the left ear. era okutu kwe okwa kkono tekuwulira bulungi. Special prayer is going on for her to be healed. Essawula ey'enjawulo emusabirwa awonyezebwe. And for 12 years she does not sleep. okumala emyaka 12 teyeebaka. I saw in YouTube. Nakulaba ku YouTube. At first, I came to know about TV Joshua from my friend Olivia. And then later on, I came to know that there is in Uganda also the man of God is there named Kakande, Samuel Kakande. Nasooka kumanya ku nabbi TB Joshua oluvannyuma ne ntegeera nti waliwo ne nabbi Samuel Kakande Uganda. Osanyusisa Yesu wange webalise nase nnyo omukwano abasinagoga amazima njagala tusime kuba Yesu akoze bingi ebyamagero mufe. It was a camp. lwali lusiisira And you made campfire. oba olusirika ne mukuma ekyoto. Now the fire was like this and kati you stood ekyoto like kyali awo oli wano bwe wati maybe it was too cold. oba oli awo bwali bunnyogovu nnyo. Mainly you stood. okusingira ddala gwe wayimirira. Amanya gange bampita retired Major Frank Bananuka. I'm called retired Major Frank Bananuka. Mbadde musirikale wa UPDF. I've been a UPDF soldier. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Eyo mobile gye tubadde. In the mobile unit where we were, abasirikale bange bakubanga omuliro nange nenyimirirako. my soldiers used to light a fire and I would stand by that fire. So it is this fire kale nno muliro guno which hit your brother. gwe gwaleetera ekibugumu muganda wo. Your brother that he can no longer visit your wife. kati muganda wo naaba nga takyakyalira mukyala wo. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Man of God, what you've said is true. Kubanga nze kati ebyawakazi ndi nga yabivaako. Because now it's like I gave up on issues of women. Era bwe mba njagala omukazi nga sikyamye ku kalwaliro okugyawo obuddagala oba okumira sisina kyenkola. If I want to meet with my wife and I don't first go to a clinic to pick some drugs, then I cannot function at all. Don't worry, you don't need to go to the hospital. teweeralikira teweetaaga kugenda mu ddwaliro. You have come to the Jesus hospital. ozze mu ddwaliro lya Yesu. Now your brother, kaakati muganda wo wake up today. azuukuke olwaleero. Father, we thank you. kitaffe tukwebaza In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. The back. omugongo It wasn't too much, but you didn't write it here. Why? gwali tegukuluma nnyo naye ate tewakiwandiisiza wano lwaki. The back started yesterday in the evening. Mugongo gwatandise kunuma jjo kawungeezi. You know why? omanyi lwaki? Because of here. olwawana eno. Why are you surprised? I'm so surprised because I can't imagine that. Newunyiza nnyo kubanga ekyo siyinza kiteebereza. lwaki?
Have you believed now? kati I okkiriza believe, man of God. nzikiriza musajja wa katonda Because Christ Jesus said the truth. kubanga kristo yesu ge mazima He said, I'm the way, the truth and the life. yagamba nti nze kkubo amazima n'obulamu So I should tell you Jesus. kati nteekeddwa kubuulira yesu In the name of Jesus. mu linnya lya yesu kristo. There is one office nearly they plucked you out like this. waliwo ofiisi mwe baakukwakkula naye nga yali ofiisi nnungi nnyo. What man of God is talking about is true. omusajja wa katonda kyayogerako kituufu. So it was a very important office. kale yali ofiisi nkulu nnyo nga You would yakitiibwa have been far. wandibadde wala But because of this tall man, naye olw'omusajja ono omuwanvu because you refused to give him the blue band, kubanga wagaana omuwa ka blue band he said, naga kale kankusambe nkufulumya oveewo olabe. That's true, man of God. kituufu I musajja wa know katonda that man. musajja oyo mumanyi. He's tall. now you'll be back to the good office kati ogenda kuzzibwayo mu ofiisi ennungi and you'll be able to fly abroad. era ojja kusobola n'okubuuka ogenda ebweru. There is a training for 3 months. waliwo training ya myezi 3 They were postponing it, baali bagyongezayongezaayo but now it will be there in naye January. kati egenda kubeerayo mu january. Though it is hard, but it will give you another rank. newankubadde ekaluba naye ejja kuwa eddaala eddala. So, I thank God for that. neebaza katonda olw'ekyo. in the name of Jesus, mu linnya lya yesu kristo blood of Jesus. mu musaayi gwa yesu. Kale, olinda ki? Sanyusa nnyo. obujulizi mbasaba tubuwe kuba buli omu alina obujulizi bwe yesu ku byakoledde Genda bweru buli kaseera all kugamba, the time you'll be flying abroad. they will say, this woman, is she a witch? bajja kwebuuza nga bagambe What type of God does she pray? katonda nabaki gwasinza. And you dream that you are measuring a big unit. era waloota ng'olaba okulira It's true, man of God. Eh? It's And really you are very commanding true. them in English, not Swahili. It's really very true, man of God. Eh? I dreamt that I was commanding a big group of soldiers. kituufu naloota nga ndumira ekibinja kinene I couldn't eky'abasirikale. believe it. naye nga nange sikikkiriza. This is what the Lord has done for you. kino mukama kyakkoledde. njagala tumulake ebirungi byatuwa tusiima obujulizi mbasaba tubuwe kuba buli omu wali alina obujulizi bwe yesu ku byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebaza. Name of Jesus. mu linnya lya yesu kristo. Father, he is also your son. kitaffe ono naye mutabani wo. Have mercy upon him. musaasire kapiteeni. Rise up. kituka ssebo. Just disappointments. kuyiiyibwa buyiiyibwa kye kyokka. They mistake you as if Bakuwaayiriza. you're a bad man, but you're not a bad man. That's bakulaba not nga true. omusajja omubi naye ng'ate toli musajja mubi. What the man of God is saying is true. musajja wa katonda kyayogedde kituufu. I'm Captain Peter Bramonen. nze captain peter bramonet. I joined UPDF in 2001. magye nagayingira 21. All along, I never got any peaceful when I was serving the army. era ebbanga lyonna lyempeereza amagye nga siira mirembe. I went to Somalia in 2016. I first came to him. Don't worry. teweeralikira ssebo. This is your day. luno lwe lunaku lwo. This is your day. luno lwe lunaku lwo. This is your day. luno lwe lunaku lwo. Your tomorrow olunaku lwo olw'enkya is better than today. lusinga olw'olwaleero. From heaven, kuva mu ggulu don't complain. teweemulugunya. The Lord has given you your share. mukama akuwadde omugabo gwo. Thank you very much, the man of God. webale nnyo musajja wa All along, katonda. I've been dreaming to come here. badde nga ndoota okujja But wano. due to financial problem, I could get money, then I used the money in a funny way. That It made me is not to come. all this side. over. byonna biwedde. wadde byenjagala bikyali bingi naye ndi mugumu kubayabirira kati kansooke neebaza ebitono byenfunye ate olwo nsaba ebirala esaala za nabbi kakande mazima zitufudde ensonga buli muntu waali alina obujulizi bwe lwakuba abamu tetubanja neddala njagala tusime kuba yesu akoze bingi byamagero mufe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima. police constable frida yeko is being delivered. Police Constable Yeko Frida yasumululwa. She has come with bad dreams and a debt burden. Aze nga alina ebirooto ebibi n'omugugu gw'ebbanja. Mighty name Jesus. mu linnya ly'amanyi lya yesu. Be free in Jesus' name. beera wa ddembe mu linnya erya yesu.
The name Jesus. Mu linnya lya Yesu. Rise up. Situka ssebo. You dream that you are running. Oloota ng'olaba odduka. Sometimes you are flying. Biseera ebimu ng'obuuka. Man of God, what you are saying is very true. My name is Okulo Richard. I'm a police officer. The police officer. Every day I dream when I'm flying, I'm just flying using my wings like this. Yeah, I don't yeah, walk yeah. using foot. Musajja Katonda byogedde bituufu buli lunaku nze ndoota nga mbuuka bwe nti. Sometimes they are trying to shoot you. Biseera ebimu nga bagezaako okukuba You masasi. fly. N'obuuka. Man of God, that's very true. And I always dream I'm on top of something and down is very far, but I'm going to fall. So I just fly. Kituufu musajja wa Katonda era ndoota nga ndi eri waggulu wala nnyo nga bwe mba wakukka wansi nja kugwa bugwi kati kyenkola mbuuka bubuusi. Be set free in Jesus' holy name. Sumulwa obeere wa ddembe mu linnya ettukuvu erya Yesu. Situka. Lady Emily has peptic ulcers disease. Mukyala Emily alina obulwadde bw'amabwa g'omu lubuto. With the spirit of hatred and rejection. Alina n'omuzimu gw'okukyayibwa n'okugaanibwa. Healing and deliverance is going on for her. Awonyezebwa era asumululwa. Mu linnya ly'amannya lya Yesu. Rise up. Situka nnyabo. So this is the issue of your mom. Kati nno eno nsonga ya maama wo. They almost killed her. Kabula kati abamutte. These hatreds from your mom. Okukyayibwa kuno kuviira ddala ku maama wo. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Mama wange abantu tebamwagala. People don't like my mother. So you are surprised and say, I don't look ugly. Kati weewuunya nnyo n'ogamba nze sirabika bubi. But why do people hate me? Lwaki abantu bankyawa? What is going on in my life? Ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwange? Yeah, sure, I always ask myself and be like, but why? Every person I meet, they be like, no, they reject me, they deny me, and I wonder. I cry and cry, but I'm tired. Even the white family you thought you get. Man of God, what you're saying is true. How do I know? It's by the power of the God. This is your day. Leero lunaku lwo. Now you'll be accepted Kati ogenda kukkirizibwa in good places. mu bifo ebirungi And your journey abroad, n'olugendero olw'ebweru. you didn't write it here. Tewakiwandiise wano. The Lord say you are going. Mukama agamba nti ogenda. Obujulizi mbasaba tubuwe. Kuba buli omu wali alina obujulizi bwe. Yesu kubya. Sergeant Fred has peptic ulcers disease. Sergeant Fred alina obulwadde bw'amabwa g'omu lubuto. In the mighty Mu linnya ly'amannya lya Yesu. Rise up. Situka ssebo. This is a family issue. Sergeant zino family issues, nsonga za Because family. you think of your family, Kubanga olowooza nnyo ku family yo. and to carry it has become a problem to you. Ate okugyetikka kikufuukidde obuzibu gy'oli. Man of God, by names Chesak Fred, a UPDF sergeant from Bombo. Man of God, what you are saying is very true. Musajja Katonda kyogedde So ekituufu it nnyo. has given you a lot of headache. Kakikulumizza nnyo omutwe. Whenever time comes for money, Buli kiseera kya ssente bwe kituuka. you are as if you store money. Obanga eyabba ssente. They think you have money, Balowooza olina ssente. but you don't see the money. Ate naawe ssente toziraba. This is what you say. I don't have the money. Kino ky'oba Please, bannange. lady, madam, forgive me. Nsonyiwe, You want me to see I'm not a thief? What do you want me to do, madam? Nkole ntya, madamu? It's true, man of God. What you are saying is very true. Ky'oyogedde ekituufu You nnyo are the musajja wa true Katonda. man of God. Oli musajja wa Katonda omutuufu. About the family issue, Ku nsonga ya my family. father, the late father, was it was by then NRA personnel. He got retirement in 1992. Yali wa NRM yawumula But since emirimu. 1992 up to his days, he did not got his pension and gratuity. And I've been following it 7 years. That's the money they have been saying that I have, and for sure, I have not got the money. They think that you stole the money, Balowooza nti ssente wazibba. which is not true. Ekitali No, kituufu. I have not got the money up to today, and I'm still struggling. Now you get it. Nedda ojja kuzifuna. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Lady Joyce has a backache. Mukyala Joyce alumizibwa omugongo. She also has a cough and bad dreams. Alina n'ekifuba, alina n'ebirooto ebibi. Being set free. Asumululwa. In Thank you, Jesus' Holy name. Spirit. Weebale nnyo Mwoyo Mutukuvu.
Yesu wange. Mr. Jim Tex has a backache. Mwami Jim Tex alina omugongo gumuluma. It's time for deliverance. Kiseera kya kusumululwa. Ever since you dreamed that you have gone to bury, okuva walota ngolaba nti mugenze okuziika. Kituufu musajja wa Katonda. That's true, man of God. Amanya gange ze Byamukama Alex. My name is Byamukama Alex. Naloota nga tugenda kuziika naye musajja wa Katonda kuvooro sifuna mirembe. I dreamt when we were going for burial, and man of God, from that time I've never got peace. everything, business and everything was buried. buli kintu kyonna bizinesi zonna buli kimu kyonna You kyaziikibwa. sold all your merchandise. watunda ebyamaguzi byo byonna. That was the end of the Ye business. yali enkomerero ya bizinesi. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. Man of God, Byonna what you say? gyanzigwako buli nubwe mba manja omuntu tansasula. I lost everything. It has taken you 3 months. You are striving to come here. kikutwalidde emyezi 3 ng'olafuba n'okujja wano. Musajja wa Katonda kyoyogera In the kituufu. name of Jesus. linnya lya yesu kristo. And you dream that somebody is bringing a panga or an axe to cut you. waloota ng'olaba omuntu akuleetedde embazzi oba najjolo okukutema. You say, oh God! ogamba katonda wange n'olekana. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Naroota ng'omuntu antema embazzi mu mutwe ninkuba enduulu naye nga ndi mu nnyumba nzeka. I dreamt someone was cutting my head with an axe. I screamed out, but I was alone in the house. This is the tall man. ono nno ye musajja omuwanvu. Because of the woman. olw'omukazi. Weebale nnyo Yesu. Now you are going to get money. kati ogenda kufuna ssente. That house, ennyumba eyo one room is not occupied. ekisenge ekimu temuli alimu. So, Musajja wa Katonda kyeyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. how do I know all this? bino byonna mbimanya ntya. Mwoyo wa Mukama musajja wa Katonda. The Spirit of the Lord. Have you believed now? kati okkiriza. For me, I want to go there, that this man pray for me. nze njagala ngendeyo omusajja ono ansabire. But this prayer, I don't want. naye bino sala nze ebyo sibyagala. Let him tell me the cause of my problem. That is why I'm going there. nsibuko ya bizibu byange. Let him talk about me. kanjogereko. That's all. kyenjagala kyokka. Musajja wa Katonda kyogera kituufu obwedda nsaba nti nange anjogereko. Man of God, what is- obwavu bundi bubi musajja wa Katonda. What you said is true. I've been praying that you prophesy. Let him not talk about that woman. I left her. ate aleke kwogera ku kikazi ekyo kyonna kireka dda. Let him talk about money. ayogere ku bya ssente. Musajja wa Katonda kyogera kituufu obwedda kyensaba. Yes, what you said is true. This is what I've been praying for. Nange njogedde ku ssente. I've also talked about Kale gonda, money. gonda. Okay, you dance for Jesus. You were supposed to be that you went long time, 3 years ago. abroad. oteekeddwa kuba nti emyaka 3 emabega wagenda dda ebweru. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Amanya gange nze Kizito Brian. My name is Chisto Brian Nviiridde Buziga. from Buziga. Musajja wa Katonda kyoyogedde kibadde kituufu. What you've Nali said is supposed true. ogenda Canada ebbanga lya myaka 3. I was supposed to have gone to Canada 3 years ago. Because the tall boy whom you were processing these papers, kubanga omuvubuka ono omuwanvu gwe mwali mugobako naye empapula. he went. ye yagenda. But when I saw you, I said, eh. naye ate bwe nkulabye ne ŋŋamba Musajja wa Katonda kyogera kituufu nnyo. Man of God, what you've said is very true. Bannange abasinga bonna bagenda Canada, abasinga bali mu America. Most of my friends went to Canada, others to America. Ebyange byekuttemu simanyi lwaki. But my N'embeera issues were y'obudde So don't worry. kati weeraliikirira. By the blood of Jesus. Father is also your son. kitaffe ono naye mutabani wo. Have mercy upon him. musaasire. Rise up. situka ssebo. So there was an issue of the land where there is a mango tree. kati waaliwo ensonga z'ettaka omuli omuti gw'omuyembe. So while you're processing and everything goes on, they called you about this issue. kati oba ogoba ku mpapula zo nga buli kimu kitambula kigenda mu maaso ne bakuyitira ensonga zino. Musajja wa Katonda mbadde nsaba kuntangazaamu ku muyembe. Landi eno ekkirirako wansi bw'eti. This land slopes a little bit down. Nga ku lusalosalo we wali omuyembe. Now near the demarcation line, that's where the mango tree is. Kati eno banneiba kuliko obuti buno obw'obusitaani. Now for the neighbors, they have this fence with sticks.
musajja wa katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Omuti ogwo gw'omuyembe That mango tree gulina we guli mu kyalo is somewhere in the land in the village. obukomera baneiba nga bwa sitaani we buliira opposite. And there's that fence made of sticks for the neighbors. So which is there. nkakasa obunabbi. So I confirm the prophecy is So true. it is this land issue. Kano nsonga za ttaka lino. Something went and mixed up with your mom's issue and you and the family. Waliwo ekyabaawo ekyetabulatabula n'ensonga za maama wo naawe ne famire yammwe. And it got to trap you. Kati ne kikutega. That is why you remain dreaming that you are at the table. Yensonga ki gwasigala kuloota nti olaba oli ku mmeeza. They are processing your issues, they are not finished. Ng'olaba bagoba ku nsonga zo naye nga tebazimaliriza. Kyonna ky'oŋŋamba musajja wa katonda kituufu. Whatever you're saying is true, man of God. Now I remove you at the table. Kati nkujjawo ku mmeeza. And I command them in Jesus' Era name mbalagira mu linnya lya Yesu. to process your papers bagobe ku mpapula zo. to Canada. Ogende Canada. Uba Yesu akoze bingi by'amagero mufe njagala tumulage ebirungi by'atuwa tusiima obujulizi mbasaba tubuwe kuba buli omuwali alina obujulizi bwe Yesu ku byakoledde naawe tekiba kirungi obutamwebaza. This brother has bad dreams. Ono oluganda alina ebirooto ebibi. You want to go, but the woman, Oyagala kugenda naye ate omukazi. did you agree with her? Wakkiriziganya naye. Musajja wa katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said Because is true. I see the door being shut down because of the woman. Kubanga ndaba oluggi nga luggalwa olw'omukazi. You didn't agree. Temwakkiriziganya. Musajja wa katonda, I'm called Ashaba Bagonza. Pitwa Ashaba Abel Bagonza. I'm from Kawempe, I'm a social contractor. Mva Kawempe ndi Are you contractor. going to stay there? Are you not coming back? Ogenda kubeererayo ddala togenda kukomawo. Man of God, kyogera kituufu, because the complaints were just given to my mother and my sisters, to the woman I have right now. She was complaining that I don't want him to go. Musajja wa And my Katonda. mom told me that that lady said, Your woman says she doesn't want you to go. Mukyala we yagamba ntayagala ogende. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu kubanga omukyalo ono okwebulugunya yakuyisa maama wange ne mwannyinaze era ng'abategeeza nti tayagala nze ngende bweru. You told God, Ewagambye Katonda. tell this man, your servant, Tegeeza omusajja ono omuweerezaawo. tell him the cause of why I'm not going. Mubuulire ensonga lwaki nze sigenda. That is why I came. I'm not sick. I don't have any problem. Ekyo kyokka kye kyandeese nze siri mulwadde sirina bizibu Let birala. him tell me the cause. Ambuulire lwaki sigenda. What is this? Kiki kino ate ono y'ani? He's my brother. Ono mwannyinaze. Yes. Ate ndabayo n'omulala asoma. Another one is also coming. Who is she? Ate oyo y'ani? Who is she? He's my husband. Ono mwami Hey! Oh, the woman is here. Mukyala wuno wano. Mukyala yasibye omuguwa. The woman really tied the rope. No way. Gamba There's tewali. no way you're taking my sugar. Tolina gy'otwala sukaali wange. Forget. Byerabire. Unless you agree. Tujjako nga tusoose ntukkiriziganya. Man of God, kyoyogedde kituufu. Man of God, what you said is true. You love this woman. Oyagala mukazi ono, omukazi ono omwagala. I love her. Naye she has her own problems. She's too jealous. Kituufu And she mwagala. likes making a lot of noise. Okay. Kale Come this way. jangwe God will provide the answer. Katonda yajja okugabirira ekyokuddamu. Me, I will no answer, only God. Nze sijja kwanukula okuggyako Katonda. In the name of Jesus Christ. Mu linnya lya Yesu Kristo. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Father, give them peace. Kitaffe bawe emirembe. In Jesus' holy name. I've seen that you have gone abroad, Mr. Ochan. Mwami Ochan ndabye ng'ogenze ebweru. Why should you worry now? Kati nga lwaki weeraliikirira? Nagezaako ne bigaana. I've seen you going abroad. Did you write it here? Ng'ogenze ebweru wakiwandiiseeko wano? Nedda. No. Your yesterday. Don't talk about it. Olunaku lw'olweggulo tolwogerako. Now I'm opening the door for you Kati nkuggulirawo oluggi to go abroad. ogende ebweru. Jesus. Yesu. By the blood of Jesus N'omusaayi Christ. gwa Yesu Kristo. Where all things are possible. Mwoyo ebintu byonna mwe bisobokera.
as they are crossing over from sickness to good health, nga bwe basomoka bava mu bulwadde ogenda mu bulamu obulungi. Thank you, Jesus, weebale nnyo Yesu for setting them free. olw'okubasumulula. Lady Immaculate with peptic ulcers. Mukyala Immaculate alina amabwa g'omulubuto. This lady with a... Fuluma. By the name Jesus. N'erinnya Yesu Kristo. This lady has a spirit of masturbation. Omukyala ono alina omuzimu gw'okwematiza. She's being delivered. Asumululwa. There's nothing you can do. Tewali ky'osobola kukola. Just go out. Genda bugenzi. Fuluma. Muliro yokya. By the name Jesus. N'erinnya Yesu Kristo. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu Kristo. That is Sister Nyacho. Oyo Sister Nyacho. Come back no more. Tomuddiranga nate. In the book you read Kiri nti akatabo ke wasoma gave you all this urge. Kakuwa obwagazi buno bwonna. By the name Nyacho Dulkans. Bitibwa Nyacho Dulkans. I come from Tororo, but I stay in Mulago. Nzaalibwa Tororo naye kati mbeera Mulago. Man of God, what you have said, it's true. Sajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. When I was still schooling, bwe nali nkyasoma, I used to read some novels, as in for pornographic whatever. Nasomanga akatabo ak'obuseegu. But since that day, era okuva ku mulundi ogwo, I always feel like masturbating, even though I try to whatever myself. Okuva mu kaseera ako mpulira nga njagala okwematiza ne bwe ngezaako okweziyiza sisobola. Sometimes I can tell God that today I'm not going to masturbate. Jesus died for you. Nyabo Yesu Kristo yakufiiririra. You are a prisoner. Naye oli musibe oli mukomera. Jesus is here to set you free. Yesu Kristo wali wano kusumulula akufule wa ddembe. By the name Jesus. N'erinnya Yesu Kristo. Go. Genda. Clap for Jesus the Savior. Kubira Yesu Something Kristo. attack you in the night Waliwo ekikulumba mu kiro. and terrify you too much. Nekikutiisa nnyo. Sometimes you don't sleep. Era ebiseera ebimu teweebaka. That is true, man of God. Deliverance for Sister Lois. In the name of Jesus Mu Christ. linnya lya Yesu Kristo. Ah, devil. Fuluma sitaani. Sometimes it is a woman. Oluusi abeera mukazi. Sometimes it is a man. Oluusi aba musajja. That sometimes it's a cow. Era oluusi ejjanga ente. What you've said is true, man of God. This is what destroyed your two businesses. Kino nno kye kyayonoona bizinensi ze ebbiri. True, man of God. Brother You Patrick. dream that girls are dancing. Gw'oloota ng'olaba abawala bazina. Sometimes they are naked. Oluusi babeera bwereere. Kituufu musajja wa Katonda. That is true, man of God. That is Brother Patrick. Owooluganda Patrick. Sister Patricia wants a visa to USA and Europe. It was a time you bought a blouse. Kyali kiseera we wagula bulawuzi. It was white and it had like a beads or like a whatever. Yali njeru naye ng'eriko obuntu obulinga embira. Wano wali weeru nga kuliko obuntu obutonotono bwe This part was white but with decorations like beads. Musajja wa Katonda oli mutuufu. Man of God, what you said is That true. time you dreamt a white person, Era ekiseera ekyo n'oloota omuntu omweru. omuzungu. Since that time, Kuva mu kiseera ekyo your life is no more the same. obulamu bwo tewaddamu kuba kye kimu nate. Oli mutuufu musajja wa Katonda. What you've said is true, man of God. By the name Jesus. N'erinnya Yesu Kristo. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. Fuluma. You cannot kill him. Tosobola kumutta. Devil, lose your grip. Sitaani mute. Father is also your son. Kitaffe ono naye mutabani wo. Rise up. Situka ssebo. There is a land issue. Waliwo ensonga y'ettaka. And these three brothers say, no, you cannot take anything. Era abooluganda bano abasatu bagamba nedda tolina ky'ogenda kutwala. Kituufu omusajja wa Katonda. That is true, man of God. They say, until when he's in the grave, Bagamba paka ng'ayingidde mu ntaana. we cannot rest. Tetusobola kuwummula.
But Jesus went to the grave for you. naye yesu kristo yayingira mu ntaana ku You are lulwo not going to the grave era togendagendayo mu until when you ntaana are 75. paka ng'owezezza emyaka 75 abasinagoka amazima kale njagala tusime kuba yesu akoze bingi by'amagero mufe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusiima. Sister Grace has dizziness with evil attacks. Owooluganda Grace alina kamunguluze era alumbibwa emizimu. Father, set her free. Kitaffe musumula omufule wa ddembe In Jesus' holy name. mu linnya ettukuvu erya Devil, yesu. lose your grip. Sitaani mute. Go. Genda And come back no more. era tomuddiranga nate. Go. Genda Rise up. situka nnyabo. It is 2 times you have survived the accident. Giri emirundi ebiri gy'owonye akabenje. Yes. Kituufu musajja wa Katonda. And the back, you didn't write. Era n'ensonga y'omugongo gy'otawandiisizza. The Lord has healed it. Mukama nga Yesu akuwonyezza. Time come when you cannot even walk. Waliwo ekiseera we kituuka nga tosobola na When the kutambula. back is paining you severely. Ng'omugongo gukulumira ddala. Musajja wa Katonda omugongo nawe mbadde ntuddawo nga gundi bubi nnyo nga we munange ekola bw'eti okumala emyaka 5 n'ekitundu. Why you didn't write it? Lwaki tokiwandiisizza? Musajja wa Katonda omulimu gumbadde nnyo ku mutwe. Come here, come here. Jangu wano, jangu wano. Jesus knows it all. Yesu Kristo abimanyi byonna. You cannot decide. Tosobola kusalawo. I wish I were a boy. Ogamba singa nali mulenzi. No. Nedda. Though you produce many boys, Newankubadde ojja kuzaala abalenzi bangi. you like boys. Oyagala nnyo abalenzi. God knew why He made you woman. Katonda amanyi lwaki yakutonda ng'oli mukazi. Everything you want, Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. everything you want, you get it. Byonna by'oyagala ojja kubifuna. He knows why you're a woman. Amanyi lwaki oli mukazi. Cool down. Kakkana. The blessing of a woman Omukisa gw'omukazi upon your life. gukke ku bulamu bwo. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. You have a problem with your son Oyina obuzibu ne mutabani wo and you ssebo. didn't write it here. So ate tewakiwandiisizza. Why you didn't write it Lwaki here? tewakiwandiisizza? It's true, man of God. Kituufu musajja wa What I've Katonda. said is true. Kyoyogedde You are a kituufu. young boy. Oli mulenzi muto. Father, help him. Kitaffe muyambe Help his son. era mutabani we omuyambe. Brother Oscar is allergic to cold water. Being delivered in Jesus' name. Asumulwa mu linnya erya Yesu. You are free. Oli wa ddembe Your journey abroad, n'olugendo lwo lw'ogenda ebweru it has been opened. luguddwawo. Nightmare. Gwe ebirooto ebibi fuluma. Pick him. You dream that you are in somebody's bed. Oloota ng'olaba oli mu buliri bw'omuntu omulala. That's true, man of God. Out of that funny bed. Hey! Fuluma okuva mu buliri obwo obutategerekeka. Since you saw the naked woman, Gwe okuva ewalaba omukazi ali obwereere. you started watching pornographic films. N'otandika okulaba firimu ez'obuseegu. Ever since your life was disturbed. Era okuva olwo obulamu bwo bwayonoonwa. Kituufu omusajja wa Katonda kyogedde kituufu. What you've said is true, man of God. One of your leg is paining you. Okumu ku kugulu kwo kukuluma nnyabo. Kituufu musajja wa Why you didn't Katonda. write it here? Lwaki tewakuwandiisizza? I didn't go in the hospital, that's why I didn't put it in there. Kubanga saagenda mu ddwaliro ensonga lwaki saakiwandiisizza. And this is Sister Mercy. She also has a Mu linnya ery'amannya erya Yesu. addiction to eating charcoal. Owooluganda Mercy yamanyira okulya amanda. How's your small shop? Akaduuka ako akatono kali katya? It failed. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu Kristo. Shako, ah. Okulya amanda fuluma. This marriage issue has tortured you. Eno ensonga y'obufumbo ekutawaanyizza nnyo. Man of God, what you're talking is very true. Musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu nnyo. And why you didn't write it here? Era lwaki togiwandiisizza? Man of God,
Or this is the biggest issue and you dream that you are dead. Kubanga eno ensonga esinga obukulu era olota ng'ofudde. Nina okutabulwatabulwa mu bufumbo bwange, man of God. Man of God, what you said is true. I've got confusion in my marriage. Man of God, I'm a police officer. Ndi officer wa polisi. Nali nakomawo okuva ku training week. When I just come back from the training. Nafuna omusajja eyanzala mu first born wange. He was a big man in police. Sulawo. Man of God nenfuna civilian. Naye kale simwagala nnyo naye namufuna lwa mbeera mbi. Man of God, omusajja gwe nasookerako eyanzalamu omwana siboni wange gwe njagala naye twafuna okutabukatabuka. And you dream that you are dead. Era waloota ng'ofudde. It's very true, man of God. Kituufu nnyo musajja wa Katonda. Ntera okuloota nga nfudde. I normally dream when I'm dead. And sometimes when you are asleep, Era ebiseera ebimu oba weebase. you lose the breath. Owulira nga tokyasobola kusomuka ne gukoma. And you don't want to sleep on your stomach. Era gwe toyagala kwebaka nga weevuunise. Yes, man of God. Why are you surprised? Lwaki weewuunyiza? Man of God, by'ongamba byebyo byennyini. Man of God, whatever you're telling me is the very Do truth. I know you? Nkumanyi? Tomanyi, man of God. You don't know me, man of God. And one of your breasts had a problem. Era erimu ku mabeere go lyalina obuzibu. And say, is it cancer? Is it what? I feel pain. N'ogamba, ono kankola kiki kino mpulira obulumi. Oh my God. Man of God, kyoyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Nagendako ne mu Cancer Institute. I even went to the Cancer Institute. Bakebera obuzibu obuli ku bbeere. They checked the problem on my breast. Ne bangamba sirina buzibu. And they said I have no problem. Kyoyogedde kituufu musajja wa Katonda. What you said is true, man of Man of God, Katonda omulamu ali wano Man ddala. of God, the living God is in this place. So today, Kale nno olwaleero this is the end of your agony, eno y'enkomerero y'ennaku yo, end of your hardship, enkomerero y'okubonaabona. and I've got another pass. Ofunye obubonero obulala. Yeah? Yeah? Wamanze yesuteya. By the name Jesus Christ. N'erinnya Yesu Kristo, All the doors open enzigi zonna muggulwewo. in Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Rise up. Situka nnyabo, You are free. oli wa Genda ddembe. lyo gonde. Gonda. osanyusisa Yesu wange Gonda. Kale. Engalo. asenyo omukwane abasinagoka mazima kale njagala tusime kuba Yesu akoze bingi by'amagero